37 lwamanyi twalina ko lukiiko olwachogam era twakola enguudo oyo kwinizibwa na damu naterera salama road nakolebwa gunti yasoboka busabala road ne ku mulugu nonga tuuteekateeka embeera eno mu kaseera nga gwe mmeeya wa Makindye abantu tebagenda kukubamu ebituli bagambye nti ddala Mulyannyama alemereddwa n'okukola salama road mu mukisa guno gwe tulina ogw'amaanyi ogwa G77 ekisooka ogenda kunzijukiza embeera eri mu Uganda kojja omuntu akera ku makyanga agala emitwalo esatu kituufu weziwera mukaaga n'asala naga kale byebeera ebiri weziwera mwenda n'agamba gumu kitundu kumi na bbiri gumu okimanyi abavubuka abayina emmotoka abayagala bamukoone bategeeragane kale ku olwa zifuna ez'okujira era n'omugamba tungutwale mu galaji aganedda nyinaayagala omukoone osasule muveemu ayombeyombemu omuwe eziwerawerako ayite mu lunaku nenge emmotoka jja gitwala mu galaji ennaku era ozirabanye emmotoka eyo y'embeera gye tulimu mu Uganda ya leero kakati ekyo ky'ogambye kyekiri kye nkugambye ekiri mu Uganda kika naye okujjako nga bwe bagamba nti bw'osomesa abaana bonna tebayita sisuubirayo mu Namakindye ayinza kugamba ku nsonga y'enguudo era abantu baba banjogerako kubanga nze salama road abantu be mu masalama road bonna newankubadde amaloboozi gaali mangi temuwaayo ttaka ffe nga tetubimanyi ffe tuli ku accountability abantu baasayininga dda consent ebitundu nga 92 ne Ruwafu bakontrakita baba waddamu gwe mwezi ogw'omusanvu n'ekiyimba mpandiise amabaluwa ewa idi nga wandiise wa minisita General Katumba Wamala nga wandiikidde ba minisita ng'eno embeera yonna twali wano mwannyambako Terefayina okulwana olutalo luno olw'enguudo mu Kampala ne bwe twalva okutambula ne pulezidenti era natuukira wano enguudo za Buganda ne nzoogerako bino byonna byaligenze okujja kweko gavumenti eno gye tugigamba nti ne tubeeramu ate naffe bannabyabufuzi mugigenderere tuleme okubeeranga ku nsonga za Nabbanja, Nabbanja nafuuka Nabbanja, Nabbanja, Nabbanja obona asula gavumenti si Nabbanja, tali mbasula gavumenti. Kubanga kati naffe buli omu yeekwatayo gw'ayomba naye. Ffe ne tulowooza kati abantu baffe abalonzi wansi ne balowooza nti ezo z'ensonga. Ono n'ayomba na Nabbanja, ayomba ne gundi ayomba, ne baleeta ebyamabaati ne tubeera ku ebyo, ne baleeta bino ne tubeera ku ebyo, wateekwa okubaawo ensonga. Kakati ensonga gy'ogambye, tugenda kuba n'enkiiko bbiri. Olukiiko olusooka n'olwokubiri. Olwokubiri lusuubiramu ba head of state 12 beeyongerako baba no 7-7 kati ate abo bajja ne delegation y'amaanyi naye baayisa dda ssente kyewuunyisa nti ssente ez'okuzimba hotel kuba luli babadde bateeseza mu tenti nga kiswaza ne bawa hoteri y'emunyonyo paliyamenti neeyisa ssente zaayanguwa mangu naye ate ezizimba enguudo n'omuntu wa bulijjo agambe kale olukiiko olwo lwajja nga bw'oyogera ku Salama Road kale twafunamu kubanga bwe bamenya hotel teriko zonna z'ababedde abali mu gavumenti za muntu eza hotel zi owned privately muntu wa bulijjo nannyinizo anti wa bulijjo yaluwa era balina akakwate kwaba abatwala ettaka be mugamba naye omuntu wa bulijjo mu bintu bino byafunamu nti abagenyi abaali badde bagenda okukozesa munyonyo bazi hotel Africa n'obeera bwe bagenda bagenda kujja mu zino ezaffe oba okitegeera tebagenda kujja mu zamu ngamba nze abadde agenda okusula ke munyonyo sigenda kusula munyonyo ogenda kubolwa ogenda musa Jose yes ngenda ku auto spa mu cottage kubanga eri wajjudde abakulu bakozesaayo gwe mukisa ekyokubiri gwe tufunamu enguudo n'emyala kiringanga World Cup ngena jamunsi mufunamu ebisaawe ne batuwalizi kati abantu abaffe tuzo kufunamu egwanika ligenda kufunamu ebyokulambula n'abalala abafunamu mwe mutayogera banneekolera jange banyina faawo nabo basobola okufunamu abasi bayinza bafunira ddala banneekolera jange bali basuubuza abajja otegedde banneeko bafunamu kakati kitwali batufunamu nguudo naye tusigazze omwezi gwa November na December tuyina okukola ku soya bunga okuteekawo box caravans kubanga abagenyi abaasuze eyo mu hoteri Silver Spring okugenda ku macha abaasuze muyenga ne wala kuba etonya tewali kuyita ku soya soya bafudde salama road ya alternative salama road ya alternative afudde musabala road naba kugwa wogamba nti ogenda kukozesa lukuli road we batuuka ku bitaala wali wa mukwano gwange lule paka lasti
ewa kitoke obagwe ku ntebe rodi kubayina oba ijo kuva ku kalenda waliwe kinya anti yakudda kibuye era we bakoze committee batadeko bataunikira aka ne ba director nze meya ne bandike bwiyo obo bwongo bwabajide butya deputy executive director yichia person wente katika zo kole ebintu ebyo kuzimba engudo nagamba kangende wa meya ne tutula ne taunikira aka ne magamba ebyo nambikola ni waliwo ka kunguru road oluva ku gabo lujoininga lukuli waliko otosipa musibyewo waliwo lubuga mugenda kola mukwano mwamutaddemu nene togera bino ne seven naziisa finance tena ziisa niyo budde ngabo wedde yo anti chochoche nkugamba abajega afa moto kauza ndi kumukono gwange kumbe tomera nemba ngamba ntwe mukola olugudo ne mukola ne press gundi road waliwo olugudo oluva ku mukwano oluguke ekibuli olwo nabwo mu lukole wova waliwo luita mu lubuga chikuba mutwe oluguke kabalagala mukataba awali awabana abawala bali wadoyegera ko yeko na rutu lukole tukole ni tanka hiru na binotinga era agenzo kunziliza report ngabikole nibagamba ne mubutu road lwenyini oluve chibuyi kubanga nolo mubutu road na bagamba datu luchuse oluguke era ku resalama oluguka ku resalama luwafu sinkole lwachite mugamba ba contract kitabona ne bajja oweluwafu natandika asisti natuyisizamu echo kubiri mugamba okuyipera linga salama salama tacha aliko chipapi njogena.